Ate wange yangambanga nawe bakekya bugazi otunule waggulu olowooze ekyo omuzadde yakyogeranga we bakekya bugazi olowooze yangamba byonna mbigamba bw'owakana nedda sinze nakikoze nanga weebake kyabugazi mukyala munnange weebake kyabugazi weerowooleze nga project gy'oliko is you okitegedde owninge ate ebintu ebimu bitandika small as your outlook oyambadde otya otudde otya oyogedde otya ebintu by'osobola okukyusa mpola mpola before you know it ng'oli muntu ow'enjawulo oli eyakulaba emyaka emirala emabega akayi ono gundi gwe nalaba gundi ng'akyuse okitegedde nga wakyusa ennyambala wakyusa enjogera nga weekozeemu ng'ofuuse muntu wa buvunaanyizibwa n'ekirala mwami batte abakyala mwewale gurupu ebinyumo ebinyumo bisobola okubeerayo bandi wagoni of sorts naye waliwo kale kisoboka like n'ogamba nyina mikwano gyange tugenzeeko out okay ba girls ate tukula ate mwahade ebi nakyogerako abanoonya lutalo fitinebeeraawo naye kati olaba osobola okugamba nti bannange katufune bwe tukola ki bwetwesinkana naye nga twezimba nti gwobeera eyo ng'oga ploti eri wala nga munnaagamba nze ne bweba okitegere kanjifuna ensirike babeera banneeyo bali mubiba bazimba bwe nga oli kabalaza gundi wamulabye gundi yayambadde onoonyaza data yikaaba katya bawa nti yamulekawo anti bano bali eri ali ku mpeke mulowooza ayinza okunyirira bwatyo zigina we zikwatira ne bwanyirira tolina kyokyuka ne bwatanyirira aluma tayagala afe olumu ebitakola ki ebitakwatako olumu ebikola ki ebikwatako ate ebikugasa naye ogenda olumu ebintu nga tebina we bikwongerako tebina we kujjako ne bwaba ali ku mpeke ogenda vaako ki ne bwazivaako teyina kyogenda vaawo oba alidde oba talidde naye ate bw'onootuula n'abantu nga ba boss babes bw'onootuula ng'aba parable bannaye mbayise mukaba boss babes wamma tetubayise now osobola okufu you can be your boss babe ate olaba as we teach them investment clubs tubabuulira nti you may not join zino ezaffe you can create your osobola own okuleetinga eyamwe n'amasoba webale ne mugamba abantu bagenda kuyita omulogo gwe olw'okuba oyina ebibyo bagenda kuyita omubbi olw'okuba wakola wise investments ng'ate wise investments ozikola olw'okuba weesarawundinga n'abantu abalina obwongo obulowooza ebyo naye bw'onoobeera ne bali abalowooza biri era kyogenda okufuuka amazima ni ana ekyo kijja kitya mu mutwe olina gwe okutula n'ogamba nti bendowoolezaamu balowooza bantwala maaso evaluate yourself ng'omuntu weekubemu tooki 99 nayina kaki ng'omaze okugjako engoye omanyi fe abakyala totuzannyisa nja kubala engoye mbala obukondo mbale obugobe bwa lipstick bwokaddiza webale nnyo naye ogenda okulaba nga bona tebweyongerako ate bwongera ku draininga bwongera kunywa okitegedde omukyala bw'atuuka mu kuinvestinga kyalibadde kirungi omwami n'amanya oba omwami n'atamanya taata w'abaana mukulu bbaale nku opinion yange nku opinion y'abakyala sooka ompe eyiyo asooka ompe y'abakyala abakyala abasinga tebakyagala lwaki abasajja tulingiriza mulingiriza ate ne mufuna n'ebizibu bitera bitwala ebintu byabwe bw'omanya nti nno ninayo kapuloti kange bannange emmotoka yange eyo ate njukira yebadde ereeta yebadde ekola kati njukira epuloti ne bwe tugitunda emmotoka nereeta ssente tusobola ogizaawo kati awo n'enkula eno ng'otandika okugatta subtraction byonna bivaayo ng'otegedde nti nina akange kyova abambi abakyala abasinga tebaagala babuulira nkubiddeko yatandika ofuukuula ndaba waliyo ebyapa byesimanyi n'ekirala bw'omanya nti mukyala wange alina akaapa ng'otandika omutunulamu ez'akameeza ze nalimu omukyala otanziba naye keetaano twalya bijanjaalo nali muwadde mutwalo nakipa kati kyobola abakyala abamu wamma ne balance teyamuzza luli bibyo byennyini ng'omukyala agamunaye kambere n'akantu kaye nga kakoze eki ngakasirikire kale banyabo ne basebo balamusizza muli mutya mwasibye mutya mwasuze mutya okusinziira ensonga eno gye kutuukiddeko abali America bali Florida California Washington DC abali yonna abali Bungereza
abali Jamaica nawasigaddeyo nanga gyoli muli mutya abanyamule basebonze sesanga bate the great kulwa extra digest mugoba nsonga ebintu bingi mu nsi of course betutambuza tubifuna mbulamu bwaffe tubifuna gye tukolera ewaka n'ebintu ebirala bingi naye abakyala bamaama bannyinaffe wabawo ebintu bingi ebibatuukako bingi bye muyitamu ne mubeera eyo ne munakuwala ne mubeera eyo ne mukuba emmeeza ne mukola mutya obusungu bungi and all that yensonga lwaki tugenda kwogeranga ensonga omukyala n'okukola omukyala n'obufumbo omukyala n'obulamu obwa bulijjo ne tuba ne maama ne tuba n'omu ku bakyala abasinga okuba ab'amaanyi abakyala abasinga okuba ab'amaanyi mu real estate is a surveyor, professional surveyor, is a practicing surveyor n'ebintu ebirala kitegeeza amanyi obufumbo ng'omuzadde amanyi obufumbo nga maama amanyi emirimu ng'omukyala omukozi ye Dr. Florence Namboze Baale. Tusanyise okulaba nkwanjudde bulungi oli maama ogezezzaako tikyendeseeyo bannange ndi musomesa oli musomesa tuyine madamu baagala okumpita madamu ate nno ne kantuulako kuba n'oli atakimanyi nti ndi musomesa ogenda okulya madamu no byayogera byabasomesa tuline madamu tusanyuse okulaba bitambula bitya si bubi alhamdulillah madamu bantu kye bakuyita madamu oba bakulabira mu bwa madamu nina abaana bange bensomesa ku ssomero nsomesa ku Ndejje University nsomesa abaana aba 3rd year ne 4th year mbasomesa professional practice nembasomesa project management nembasomesa ku negotiation and dispute resolution yawo yes bebana bensomesa ku university so abo batera okumpita madamu kati definitely bwe bamaleera okubasomesa bwe batuukeera eno mu field tebakeerabira bwe tujja mu field tugenda tutandisa okulevelinga era bagamba nnyo nti wano nja kubeera madamu naye bwe tumala okugraduatinga madamu ng'akoma tubeera ba workmates tubeera ba colleagues naye nanti ekiruma bw'atuuka era eno bw'akusanga akulabira mu kiti kiri agamba kino kyendi singa soono era badda that respect nina student wange omu mwenyumirizaamu bambi yandeetera enkoko yandeetera empangezi bili yes nga biyiseewo n'okuyitawo naye ndowooza yagera neyefumiitiriza n'agamba singa mbadde omukyalo ono teyanyamba amazima osanga sandikoze bino byonna ate nno bwe mmala obbasomesa era mbawaako guidance nga bwe bakola era olyajja n'akwebuuza ku madamu nafunye omulimu nyambaako bw'oti kati jjukira nze ndi registered surveyor so bw'obeera ng'oli surveyor muwandiise obeera bano abaana abato okyabagroominga ng'okyababuulirira on how to do what on how obeera okyabagroominga on how to handle life in itself so tubabeererawo nga abaana baffe ba student baffe ne batuuka eno gwe n'omulaba nga workmate naye ye n'asigala ng'akyakulaba ki ng'akyakulaba nga madamu mu bintu bye nsinga okwenyumirizaamu nnyo kyekyo saasoma nti nasoma obusomesa no because ebiseera ebisinga ba lecturer they appoint you naye according to your profession and experience kale okola interview ne balaba nti ebintu obimanyi ate osobola obisomesa abaana abalala usually that's what happens then of course along the way n'ogenda ng'osoma some courses how to deliver how to deliver eri abaana eri ba student so that is what happens so nali simanyi nti actually nsobola okubeera omusomesa nga wenyuma I don't know I think abakyala abalala omanyi nti abakyala abalala balina potential nene nnyo naye no mentality gye tubeera nayo ey'okwenyuma yetuletera okulowooza nti ebintu tetubisobola omukazi ekyo nakikola nze omukazi ekyo nakikola ate nammwe abasajja ne mukyongerezaako ne tukirinyamu nti oli bwa mukazi olwakola ki olaba omukyala ne bw'aba avuga mu mmotoka oli agamba omukyala yagirimu ani oyo omukyala oyo muleke what difference does it make oli bw'aba amanyi okuvuga emmotoka ye bw'aba amanyi okupima ettaka kati no kankubuulire nze experience yenna mu kupima ettaka oli akuba essimu twasasudde ssente twagala afuna surveyor agenda okujja ku site munnange ssebo yenze surveyor
nagambe saagala sekuritale njagala saveya nga nina okwenyonyolako munnange nze gwolaba nezija yempapula munnange Ndi saveya ne ID ndaga muntu yeeno munnange n'emyaka gye nkoledde gino emyaka 2 munnange yenze saveya of course kigenza kikyuka right now kubanga nedda bwe twali nga tusomesa abaana mu class bali nga batono naye kati ngenza okulaba nga namba zigenda maaso zigenda zambuka nti abaana kati nze mu class yange we nasomera twali abaana 13 nga tulimu abawala aba bana bokka in the class but right now ndaba class ennene nga zirimu n'abawala bangi because of course ne industry egenda ekyuka tugenda okulaba nti ebintu etwalabanga edde byokupima ettaka nga tukozesa kaneeno akalinga kamera akalinga akaba journalist yako tugenda okulaba nkagenda kakyuka kati tukosa machine ya kusimba n'opima byopima then of course surveying agenze ari kolachi akyuka agenza akyuka nti ekintu ekyalinga ekyedda nti twakolanga just gwa kupima bivuddewo katuna ne GIS nti omuntu asobola okukolera modeling design ngera mu surveyor yes so kati bebe bigenze nga bikyuka so mukwenyumiriza mukubeera omusurveyor nenyumiriza mukubeera mama a mother. Yes, I'm a mother of 4. When I was mother of how many? Mother of 4. Those are my biological. But nina abana abalala bangi. Nga bwe nkugambye my students are my children. Yes, I have my sister's children mchala muganda. Abana ba sister wange babera bana bange. Abana bonna I have children. Mukama abana bampadde abanga bali biological they are 4. Bebasaze kukyenda kyo. Bebasaze ku ate nondi wa cesarean section. Naye nkulayirira bwe nali olubuto mukama wange yangamba. Florence sagala kulaba mu field Umula ira muri kinumiriza oyagala okukola nchagala okukola simanyi abakyala bonna bali bwe batyo abamu abala baakoowa tebagala oba mwe mutukoya ne wabatabera na musajja era tabatayagala twesaasira nandi agamba tekate no period mwendi netaga okuwumula mbeera n'okwesaasira okimanyi n'okwesaasira kusukka olaba omukyala ali eyo yes tetuganye olina okwerowozaako omuntu ng'omuntu you put yourself first naye ate era tolina kwesaasira nnyo kisusse okitegede nina mukwano gwange gagenda alwala omusawo nga mbuuza bw'okeera ku makya okola ki bwenkeera nga abinoonya nnono alembeggererawo omanyirawo nti alimba nga talimba naye nga talina byakola bwenkeera abaana abo nemba amaza namugamba kyoba okola weeweeyo omulimu gumu gwokererako omanye nti gwokola for your health okitegedde omanye nti olw'obulamu bwange nja kweranga olujja kati abakyala abamu babeera eyo ng'emirimu ffe gye tukola baginyooma bagiyisaamu amaaso naye nga tojja kwesanga gye gitubeezaawo omuntu natuuka n'okubuuza afaaki ng'alaga nnyo eryanyi lwaki yefula omusajja ffe ng'abakyala example gye tusetingira abaana baffe example gye bajja okubeera nayo nze maama owange teyasoma nnyo kugenda wala no naye nga bwe muleetako omuwaaka wakoze omuwaaka fulo wakoze omuwaaka nomuga waka ngenda tuula wali omukola kyana nno kyategeramu naye nayimirira wali alabe ng'okola ate akulagirire naye nga oba owandiisa ebifu naye mukole omumalirize so tulina okubeera abakyala bwe tutyo tulina okubeera bamaama ab'enjawulo abagenda okubeererawo abaana baffe ate nkubuulira mwami batte abakyala mubeereeyo bangi ne mulowooza nti ebintu bino tebisoboka okwesaasira kuva ku ki simanyi bunafu olumu bubeera bunafu environment mwobeera oba gyoba wakulira n'obutatunula mu maaso okitegedde omuntu obutalengera let me tell you tudde tusobola okubeera nga tuli wano eno ng'oli mwami wange nga wooli ng'ondabirira buli kimu ng'okimpa what about nga toliiwo ande bwe tetubirowoozaako ebyenkya byankya naye lwaki tetubirowoozaako nga tebibeerawo tulina okulowooza ku ebyo bye twali tulabyeko okitegedde ebyapeninga ewalala ebyapeninga wanogamba singa bannange mukama anteeka mu situation bwe nti njivaamu ntya ate jjukira ebiseera ebisinga tulina abaana betukuliza mu lifestyle ey'okubeera nti mami njagala kungulira chocolate today ng'osobola omumuwa enkya bw'onoobeera ng'oli abadde akuweeza chocolate ez'okuwa omwana taliiwo ogenda mumukola otya okitegedde okiwulira gwe nga ggwe maama kijja kuluma ku mutima oga omwana wange nannemerera naye kati katonda nga kyakuwadde amaanyi oba okyasobola njagala otunule abakyala bangi abasobola bino naye okwesaasira obumalirivu obwo
n'okwenyooma ne kukola ki ne kubeeramu oli amazima n'ekintu kye yandibadde akola yasuulirayo gwa naggamba tulina okubeera committed bw'osalawo n'ogamba nti ngenda tutandika okukola omulimu ogwo gutwale nga maama wo bataatawo okimanyi nti nja kukeera ku makya banneetaga ssaawa 2 nkola omulimu guno otunulire ebirungi by'ogufunamu nze ndaba nnyo abantu abagamba guno omulimu tegunsaanira tegungwanidde naye ng'ate ebirungi byalinamu abijje talinayo na mulala gwalowoozaako tolinayo na kirala kyokola okitegedde then nekirala abakyala tulina okubeera kye tuyita innovative banne nga tuli bayiiya ensi egenda nakukola ki ensi egenda nakuyiiya nze olaba ntera okulaba ku TikTok nendaba abasomesa bano abato abannasale abasomesa abaana bannasale abannasale muzibu osomesa balaba kuba dansi naye nkubuulira omwana asomesa omwana wa nasale bebandisinza osasula alina okuweebwa ekitiibwa alina okubeera ekitiibwa naye ogenda okulaba ng'oli afunye TikTok ye ng'atandika oyigiriza abaana gw'oli eyo ogamba nze ogwange genda mu class nga bw'okaayana bannaye batuwa ssente entono ng'oli akoze following ye ku TikTok ali innovative ayongeddeko omutindo gw'ekyo kyakola nti nze bwe naabeerayo ng'omuzadde nga nina omwana akwata empola nsobola oganalaba omusomesa abisomesa nkuyita nnyabo omwana wange mumpeereyo zi extra nja zikyajinga bwe mba maze okusomesa bano abalala mpita nti jangu nga nkwatamu bano gwe woonooberera eri ng'oga bannange ffe twasoma obusomesa twafa nga banna abasoma obusomesa nga ggwe bakoze eki mu innovativeness omuntu okuba innovative what are the do's and the don'ts nubwoga nti kati nsazeewo bannange obuyiiya buno omanyi nakyo si kya buli omu olina okweyigiriza waliwo abiraba nga bya bulijjo n'abeera mu comfort zone naga jaggwa 27 si batusasula to be innovative olina okuba first of all ng'okyagala ng'olina ekintu ky'oyagala kati bw'obeera n'ekintu ne woba tokyagala nnyo naye ng'okimanya ekintu kino kinnyamba kingasa kiwe omukwano weeyigirize okukola ki okukyagala ngenda kuwa ekyokulabirako nze nga ntandika my journey mu surveying I didn't come to surveying by choice. No. Na joining a surveying by chance. By chance. Chance. Nakola bulungi nnyo application yange nga nze mu mutima nkimanyi. Nteya kuyita ebibuuzo. Nfuna engineering. I missed engineering by 0.3 on government sponsorship. Daddy nangamba fulu. Kati mufo ky'okuweerera baganda bo. Nzire kugwe government gwe yawadde surveying yanyima engineering nempa surveying nangamba olw'okubanga mbweyagala engineering genda osome government ye mwali mu Zambia government byeyagala ati gwe wabijjuzaamu kyoba ogenda okolera wesibe engineer njagenda mu land surveying naye jjukira nga mutwe weetaddemu nze nteeko yetta kwagala butayagala nina okufuna ki naye life bwetyo bweri. Life is like that. Before you know it, ng'ogudde ku kintu ky'otaasuubira. So, neteekamu omutima ogwawumanyi, ensi weekoze ki? Weesuddeawo, kantandikiraawo. Era njagala omukyala ali eyo, akyebuulirire, akyegambe. There are situations ensi weekuteeka n'ogwawumanyi, si bubbi, si butemu. It's not against the 10 commandments. Kantandikiraawo. Okitegedde? Beerawo, yagalawo, funawo omukwano. Okitegedde? And ojja kwesanga nti bano bonna abajja okwesiimisa bajja kulabira ku ekyo kati yeeyo gye tugamba tomanya nekiri ekirala oba okyalina time ogenda gwe kenyini owulira era nga kati bwe nandiyagala esologa kansoma engineering gwe nayagala edda nga nekino okikoze eki okifunye oba ogatako bugasi and this goes still to the women omuntu omulaba nga talinayo wadde ka plot n'akamu bwe kati talinayo even a single plot of land n'omugamba ne waliyo ka plot tombuulira sigenda mu nfuufu olwo omulagirira nakawuka kiba nawulinga waliyo nga mulagirira nakawuka enfuufu wano omuntu nagamba nze nkubuulireyo sikola ki sigendayo sijja kugendayo saagalira ddala kifo bwe kityo n'omuga naye ssente z'olina munnange zijjaawo okusinga ssente bw'onoozirya n'ozeggyako wakiri gamba kantandikire ki kantandikire wano tezifudde adda na lusoggo bwebale nnyo then bwe nnaaba nsobodde mudda nsobola okuba nga nkola ki nga nkyusa kubanga ettaka value yali erinnya buli second yeyongera oli n'agamba nedda kati kwe okulowoleza okumpi kwe nkugambye
kati banno balibeereyo nga baselebratinga maaso nti amazima amatuufu nagula eno sente bweziti gwe ngoga mu myaka 5 emabega ezo nazina naye saakola bwenti. That is what happens in life. So ojja kwesanga nti ebintu byonna bye twagala tusobola byetuusaako kufenga abakyala naye kijja kuva kuggwe eriffe ku mutima gwo ku birowoozo byo. Kati ali ayinza okugamba naye bannange ate birala ki byoli ate era ndi mufumbo. Yes. Awo kubafumba awo kubawo nnyo kuba naku zino obufumbo buganye. Munange ebiseera ebisinga abakyala balowooza nti bw'ofuna like if you're successful ebisigadde ng'obireka. Ate oba onoonya ki? Nze munnaye my mentality is different. Bino ebisigadde byonna bye tufuna biri material biggwawo. Okitegedde? Byansi. Kati neetunuulya ne ŋŋamba bwe mba nga ndi eyo mudda ne mba nga saazaala abaana Mukama tabanyimye naye nga neegamba sijja kuzaala baana nina okupima ettaka nina okukola ebyapa nina okusomesa byonna bina nga ntunuuliramu eyo ango nentuuka nga gyendi mu nnyumba yange ndiyo bwomu kuba totunuulira kati emyaka gikyali mito kati ogamba emyaka nkyalina nkyasobola okukubira batte tugende out naye batte ajja kubeera eri nga yaga mugongo gunuma amagulu ganuma abazzukulu bazze nga tojja kusobola kubeera naye ng'abantu b'olina is your family be bajja okubeererawo. So tulina okubeera nga abakyala tusobola okubeera all round. Okitegedde ng'osobola okuinvestinga mu ebintu ebiri material noinvestinga mu bintu eby'omwoyo spiritual. Otegeeza ki? N'ebyakatonda byonna byokkiririzaamu. Kubanga at least nowayoko ku church ne bazimba ekkanisa. Kale bw'obeera ng'ogatowe ku kyakyo oyinza oba okkiririza mu birala. Nowena muzikiti n'otola zaka. Newe gutabeera muzikiti. N'omanya nti ebyenkola ki byokkiririzaamu n'ebeera n'ekintu ekyo. Then omanye nti bwe bakoolingi yange kufuna mwami oba mukyala nekyo kankole ki? Nomufuna abeerewo. Because ojja kwesanga nti abo be bagenda okukubeererawo ng'ebyo byonna obikoze ki? Ng'ebyo byonna omaze okubifuna mu nsi. So munnange it is very important. Lwaki abakyala kizibu nnyo okusanga omukyala byogedde ebyo omukyala akola alina amaka omukyala ebiseera ebisinga bw'abanga nagaa nti kati focus kukola amaka gagaana bebagamba nti nno okugasimanya sijja genda noonye sente ate mbeera enfumbira omusajja awoonoonya ekintu sitera omwami mazi nze sikola kino simanyi omwami akeera kulya kyalawe ate ensi yakyuka tonalaba kuba nabalina ba private chef anti level togera mu level kati anti kati goyinza okuba ogaye bannange nkozeemu nja kuleetanga private chef siisobole naye jjukira olina okubeera ng'osobola to balance okitegedde n'omanya nti omulimu sigwewa nnyo ne bwe mba ndi ne famire nfuna obudde bwaki nfuna obudde bw'omulimu kuba they're all important omanyi ife abakkiriza tukimanyi ti Mukama alina ensonga lwaki bino ebintu byonna yabiteekawo kyobola abalina calling ey'okubeera abasosolodooti nga bayita wali okitegedde abalina calling okubeera abafumbo nga tudde eno bakola ebyapa okuba omufumbo mwendi nnyi onya abaami mmwe onzijja ku mmere nedda siva ku mmere mmere y'omwoyo wamma amademba gamba byonna byonna bisobola okubeera achievable kasa tu balancing you make a balance nkubula ojja kwesanga nga kiri possible nze one thing that I do I keep a diary I keep a diary okiraba ng'ekintu ekitono naye making sure Sunday tulina meeting ya church noba okimanyi ssaawa bweziti nja kuba nvudde mu kino okitegedde diary bwe batofunye ne hard copy ku simu zaffe zino ddala zisimaati zino kuliko ki kuliko kalenda mu kalenda mwenteeka activities zange birthday y'omwana ogenda okumala emisomo report ya customer batte yampadde omulimu nobeera ng'osobola okubalansinga ebintu ebyo and I tell you it's very very possible ojja kwesanga nti bw'okola ekyo n'okyeteeka mukuba ebintu ebimu biva mu a culture noba ng'ogamba nti bwenti bwenkola emirimu gyange kino bino byenzikiririzaamu abatayagala bikola nze sijja kukola kino nakiri anti bw'ota okikole then ojja kwesanga nti mudda ogenda kufuukira banne omugugu naawe weefuukira omugugu otandika okuyomba abaana tebanyamba nabazaala mwakola kino baana mmwe abaana okutuyamba nze kyenzikiriza
abaana okutuyamba is added advantage. Naye nga ate ffe abazadde katala. Okulabirira omwana katala. Omwana ajja okukulabirira. Si katala, ejja kubeera added advantage. Naye ate bw'otakola bineno bye tugamba, ojja kwesinga nga gwakola ki? Sina kindi. Olabo abaana nga bwe nagambye, ffe tubeera example esooka. Okimanyi nti ebiseera ebisinga abaana bayigira ku ffe. Kuffe. Ane nnyonyi enkulu yayigiriza ento. Omwana ajja kuwulira nga n'ebigambo engeri gy'abinyoola. Lwakuba maama anyoola bw'ati. Okitegedde? Oba taata anyoola bw'ati. Oba ekintu kyalina value, kyateekako value, nga nawe kyoteekako value. So tosobola kugamba nti nno ojja birekeraawo kubeera mudda bijja kukola ki? Bijja kuddira. Obeere nga tewakola bye walina kukola then otandika binenyeza abalala. Baana mwenna basomesa naye mbafunyeemu ki? Abaana tubasomesa bafunamu. Mwasuzanga ebweru, mwasuzanga enjala, nalemerwa n'okufuna ku mpale ennungi. Kati yagamba lyebibyo. Omwana yalimanya ebibye. Webale lyebibyo. Okitegedde? Kati gwe bw'okola bino ebikutereeza ojja kwesana ne wowoga nakola ka real estate kange. Nina ennyumba z'abapangisa. Tujja kuleta episode y'ennyumba z'abapangisa. Nina ennyumba z'abapangisa. At least buli mwezi ndi assured of a given amount of money. Kati bye abantu bye bakola. Ddala ffe ng'abakyala. Ate nga abakyala kisoboka. Abakyala tetwenyooma. Abakyala tulina omuzogo ogw'ekwenyooma. N'okubeera nga tulinze ogweketeeka wansi olinda obeeko omuntu ajja akusitule. Olinda obeeko omuntu ajja akubuulire. Naye ng'ate osobola to empower yourself gwe ng'omukyala. N'omanya nti nno ffe gye twali si gye tukola si gye tuli. Ate ekirungi ensi egenze ekyuka. We are seeing more men kabala nso supporting abakyala. Era tuteekawo nnyo emisomo nti bannange men who are pro women. Me I have Dr. Sengendo. He's our chairperson, Surveyors Registration Board. Bannange ye bwebeera nsonga y'abakyala, he'll be there to help the women. Banne mujje tubabuulire tuteekayo trainings ez'abakyala bakyala. Tulabe nga naffe gye twali mu ffumbiro tugenda tukola ki? Nga musembera n'ate ne musigala nga muli babuvunaanyizibwa nga temwerabidde. Olyaga nti akati wenveeri anze we munzije emmanju n'enziri emiryango emmanju sidda. Byonna tulina obituukiriza kubanga tukisobola. Kati kankubuulire Mukama yatukola ffe abakyala. I think like other women, ama mukyala ali eyo, I think you'll agree with me. Abasajja kino mwe temukirina. You can't multitask. Tosobola kukola nze sobola okulaba TV nga bwengolola. Gwe mbuulira nga waliyo akapiira okoloota. Ate nze omupiira kati ate nvaawo. Obeera bw'oti. Goolo enywe nga simanyi kigenda mu maaso enywedde etya. Naye kati nze ne bwe mba ndaba akapiira mba nsobola okukola ki? Nsobola okukola ebyanga. Abasajja kye mutayina. So kati yeeyo extra skill oba extra I don't know inbuilt gye tulina inbuilt gye tulina nti ffe ng'abakyala tusobola okukola ebyo. Ate bwe tulina okuliveragingirako bwe tulina okwerippako ennyo ng'omusingi ogenda tusobozesa okubeera better than what? Okupenetratinga mu mbeera eno. Tujjewo ziri stereotype nti omukyala tasobola kino. Tujjeyo biri ebigambibwa nti omukyala bw'anaakikola tekijja kunyirira. Tuveeyo biri nti mukyala yakikoze bannange wa mwesiza otya. Ate tugenda okulaba nga abakyala tugenda ku ki? Tugenda ku mwanjo. Abakyala twogera nga omukyala nga maama olina obuvunaanyizibwa ewaka, olina obuvunaanyizibwa ku mirimu, wabaawo obwewaka nga bwo bwetaaga mukyala nga ne bw'okola otya mukyala yakimala omukyala wa waka. Nga mulimu kiguŋŋambe ewaka kati osobola okukkiriza olw'okuba olina omukozi waka ndi all that omwana n'omala ennaku bbiri nga tomulabyeko. Oba okumye osaameko omuzigu kusaana omusiturako yakana kange oli otya n'omukebera ku matu n'okola ki otutegeera oba n'okeera nnyo n'omuwa eddakiika ez'abiri oba 10 noga kati awo kaŋŋende omukozi olw'okuba olina omukozi olw'okuba olina chef afumba ateeke wali eri mukulu bbaala gye ndiye chef webale kufuma chef wategese bino ate chef olina bw'oba omulina ojja muwa directions omugaye leero tomuteramu munnyo mungi munnyo ali amutono kamala otestinga kamala okwongera otabulamu kamala ko bino bino olina obituukiriza mumanya nti ne bwoba okimaliza gwe teeka wali nze nja kujja wali ndeetewa neno yes ku final stage kati ne wabayo abakyala baminga oba nga kibazibuwalira kaliko ogambye nti nno nga awuliranga mu mutwe tasobola kikwasaganya waliwo ebigambo ebigira naye bakiba biganga akwatira ku mbeera ya wansinsi nawulira atayagala biteekamu ala abijja mutawaanya abigenda mu stressinga wesaasira kankubule waliwo ekikula ky'abantu ddala abakyala ng'oli agamaze sisobola era nze bannange sisobola
ate kankubuulire olaba enseno yakyuka olaba edda nga tetulina mirimu giri remote ng'ebiseera ebisinga byonna olina okugenda n'okola naye kati oluva covid we yajja abantu bakolera ebintu ewaka okitegedde abantu batunda online kati gwe mukyala ali eyo lwaki oba togamba nti let me start this online funayo kyotunda kyogamba nti at least kimpa 10,000 olunaku yesijja kubeera ntono WhatsApp status ereme kunsala okimanyi abakyala bamu tebakimanyi ekyo status yo giteekeko ekintu ne bwoba okijja kwoli n'omanya nti gundi oyo yakola obutunda naye nze bwe ntuula ku ofiisi nina abasobola obbungulako mugabo manyi obunsuubuza 1,000 nze bwe nagenda ku ofiisi nja butunda ssente wezi nga togenze na mu budde bugamba nti kambukamule yeri innovativeness gye twamweddeko nti olina okuba nga oli muyiiya ng'olina ekintu ky'ogamba nze at least bw'abeera airtime bw'abeera data nja muteekako abaana batunda ebintu ku status batunda ebintu mu group okitegedde ne batunda ebintu delivery najja n'atuukiriza n'akuwa byakuwadde n'agenda n'amanya nti no ettaka oyitunda sente mmeka dokita nti nina milioni 15 n'alanga nina ettaka walungi nnyo milioni 2 nti biki biki waayo omuntu muleese tukoze tutya naba nga afuna free money agenda kubuuza nti gwe bw'oba otunda ettaka olitunda sente 15 tiyo kale tewali tabu agende anonye bakasitoma bagambe nze ntunda 2 kati gwe bw'abeera ali sure nti ogera ddi muguzi obanga oli amuwadde ssente gagali nguze 15 ng'ali muguza 15 sayininga endagaano ng'alitunze oli 2 ng'ajjako obukadde oba oli bw'aba amuwaddeko kitundu ng'amanyi ono musasudde bw'anampa balansi nange malayi kwe kuyiiya tulina abawala nga baliyo nga they are very good at IT bali ku kompyuta wano nga bamuwadde kompyuta nyiga ateekamu kino ng'abisobola bulungi ng'aba mulalamu abaana bakoze digital platforms nga ziri online nga zitunda bintu by'abalala nga talina na store nga talina store ogamba nti n'ebintu webiri ye ng'amanya bwe nakiteeka ku line oli n'akyagala nkijja mu dduuka lya gundi bwe nnaamaliza kino nkijja mu dduuka nkijja wooli ono ampeera ku bbeeyi bw'ati n'ono bw'ati n'amanya ono mufunako 2 oli mufunako 3 ono mufunako 5 nga totudde waka nno let me tell you ng'otudde waka tubalaba abaana bali ku TikTok social media abalanga ebintu gwe oyagala okuŋŋamba nti mukyala gwe ali eyo obwongo mubalanga byonna ekyo kyabulamu emirimu gyonna egiriwo ng'oyita nalaba mugugwe nga tonnabakulaba mugugwe ngayagala kuba president weewe ki tuula wansi ate wange yaŋŋambanga nawe bake kyabugazi otunule waggulu olowooze ekyo omuzadde yakyogeranga webake kyabugazi olowooze yaŋŋamba byonna mbigamba bw'owakana nedda sinze nakikoze nanga weebake kyabugazi kati mukyala munnange weebake kyabugazi weerowooleze nga project gy'oliko is you owninge ate ebintu ebimu bitandika small as your outlook oyambadde otya otudde otya oyogedde otya ebintu by'osobola okukyusa mpola mpola before you know it ng'oli muntu ow'enjawulo oli eyakulaba emyaka emirala emabega akayi ono gundi gwe nalaba okitegedde nga wakyusa ennyambala wakyusa enjogera nga weekozeemu ng'ofuuse muntu wa buvunaanyizibwa n'ekirala mwami batte abakyala mwewala egguruupu ezitazimba ebinyuma bisobola okubeerayo bandi wagoni of sorts naye waliwo kale ekisoboka like n'ogamba nyina mikwano gyange tugenzeeko out bagirls ate tukula ebi nakyogerako abaanoonya lutalo fitinebeeraawo naye kati olaba osobola okugamba nti bannange katufune bwe tukola ki bwetwesinkana naye nga twezimba nze me have seen clubs ez'abantu tugenda mwezi ezigenda okubeera mu ŋŋambo twogere ku gundi wawulidde kino gw'obudde dakika 3 z'onaamala nga bali bateeseza bibatwala mu maaso I've seen clubs boss babes okitegedde nina abakyala eyo tugenda kugaba ebyapa March for boss babes tugenda kugaba mu March for boss babes I'll be there they're going to give their titles then abakolera ebyapa byabwe almost 200 titles. Then naffe Paragon Investment Club tujagaba ebyaffe mu gw'omukaaga almost 300 titles, actually almost 400. Bachala. Majority bachala. Majority. Baba boss babe bachala boka. Bachala boka. Boss babe ana akanyate Madeska concentrate nzeko. Nja kujja. Boss atojja.
ojja kumpita nze nja kubeerawo bambi tetukuyise nina okwogerako n'abakyala nange nina okulaba abakyala abali innovative abalowoleza ku bakyala nkugambye kati gwobeera eyo ngoga plot eri wala nga munaaga nze ne bwebeeri wala ngagiteekamu sentence rike okitegere kanjifune ensirike babeera banneyo bali mbiba bazimba bwenga oli kabalaza gundi wamulabye gundi yayambadde bwana ononyaza data yalagenda ku TikTok yikaba katya bawa nti yamulekawo andi bano bali eri nda oyo ali kumpeke mulowooza ayinza okunyirira bwatyo empekeze zigina wezikwatira ne bwanyirira tolina kyokyuka ne bwatanyirira aluma ayagala afe olumu ebitakola ki ebitakwatako olumu ebikola ki ebikwata kate ebikugasa naye ogenda olumu ebintu nga tebina we bikwongerako tebina we kujjako ne bwaba ali kumpeke ogenda vaako ki ne bwazivaako tolina kyogenda vaako oba alidde obatalidde naye ate bw'onootuula n'abantu nga ba boss babes bw'onootuula nga aba parable bannaye mbayise mukaba boss babes wamma tetubayise now osobola okufu you can be your boss babe ate olaba as we teach them investment clubs tubabuulira nti you may not join zino ezaffe you can create your own creating eyamwe namasuba webale obeera namasuba ono yabeera namasuba musobola creatinga eyamwe namasuba awo owulidde nti n'ogamba nti fe ab'ennamasuba fe abaasomera egundi nalaba abaana b'erubiri nabo baakola ne bagula ettaka lyabwe ne bakola investment zaabwe kati naawe ebyo byonna obisobola gwe kyogamba oli wanjawulo toli wanjawulo osobola okubeera nga musobola okwetuusa toli munafu nnyo okutuuka ku seeri eritasobola toli ate ng'okisobolera ddala so therefore abakyala tubabuulira ne tubabuulirira ebintu ebisoboka bye tulabyeko kati olaba nina omukyala era mbadde njogera naye nagamba naye ploti ze twagula luli bannange ploti yange nga nalaba jjukira ettaka nga bwe libeera temulina musobola kubeera ku mwanjo nanga nze nasembayo kweri n'omulala n'abeera eri ne mugamba ate saagala otunuulire wa gy'oli njagala otunuulire nti number 1 olina ettaka number 2 olina ettaka erina value nti bwe ntunulira plot eyange eno bwe manji tadde katale bwe mana giteekamu obukadde 5 nga so gitunda obukadde 10 mba nkyayagala toyina sina kyemba ne bw'ogitunda enkeera era mubuulidde olwaleero ne mugamba abantu bagenda kuyita omulogo gwe olw'okuba oyina ebibyo bagenda kuyita omubbi olw'okuba wakola wise investments ng'ate wise investments ozikola olw'okuba weesarawundinga n'abantu abalina obwongo obulowooza ebyo naye bw'onoobeera ne bali abalowooza biri era kyogenda okufuuka amazima ni ana ekyo kitya mu mutwe olina gwe okutula n'ogamba nti bendowoolezaamu balowooza bantwala maaso evaluate yourself ng'omuntu weekubemu tooki 9 nayina kaki ng'omaze okugjako engoye omanyi fe abakyala totuzannyisa nja kubala engoye mbala obukondo mbale obugabe bwa lipstick bwokadiiza webale nnyo naye ogenda okulaba nga bona tebweyongerako ate bwongera kudraininga bwongera kunywa okitegedde mbale ziwiigi zange ziwiivu bano ogwedde zaali 6 nawe wiivu 10 webale naye ogenda okubiraba ne bw'onoga nti ngenda giteeka katale okitegedde but it's okay you can have your wig you can have your weave byonna bino osobola obikola but at the same time nekino osobola okikola ki osobola okukifuna ate kyekintu ekigenda okuwa nti bwe naagula ettaka lyange ngenda kubeera nti nga ndi eri siina kyendikolerako neiba bwazimba nga lifuna value nga banyongera sente so ojja kwekubamu tooki gwe ng'omuntu weebuulirire because it begins with you kyoba nga kaliako okwebaka ekyobugazi ogambe naye ddala gundi anyongerako ki lwe mulabye twogera ku ki mukazigo kaawe ekireka nkulaba mukazi gwe very good to associate naye manya gundi anyongerako ki naye sente zino bwe nazifuna zakola zitya kuba ebiseera ebisinga abakyala tufuna sente naye nezituyita mu ngalo kale bwe tutambula abanyabo ne basebo extra digest mugoba nsonga tulina Dr. Florence Bale mukyala musomesa mukyala musaveya maama owaddala n'abaana banna agenda kwongerako omwaka ogujja inshallah mwaka ogujja tujja kubeerawo twegera ebintu mbulamu bwa bulijjo n'okusinga tufokasinze nnyo ku bakyala twagala abakyala okukyusa endowooza ate n'okulaba biki by'osobola okuinvestingamu osobola kubeerawo otya n'ebintu byonna ebyefaananyirizaako bwe bityo kano k'abakyala buno obubaka twasazeewo tubuweerezenga bakyala bamaama bannakazadde bannyinaffe waliwo akanyumira ennyo omukyala bw'atuuka mu kuinvestinga
kyali badde kirungi omwami n'amanya oba omwami n'atamanya taata w'abaana mukulu Bbaale. Nku opinion yange ku opinion y'abakyala. Sooka ompeeyiyo. Sooka ompeeyi abakyala. Abakyala abasinga tebakyagala. Lwaki? Basajja tulingiriza. Mulingiriza. Ate ne mufuna n'ebizibu. Bitera bitwala ebintu byabwe. Bw'omanya nti nno ninayo ka ploti kange bannange emmotoka yange eyo ate yebadde ereeta yebadde ekola kati jjukira ploti ne bwe tugitunda emmotoka nereeta ssente tusobola okugizaawo kati awo n'enkula eno ng'otandika okugatta subtraction byonnabaayo ng'otegedde nti nina akange kyova abambi abakyala abasinga tebaagala babuulira nkubiddeko yatandika ofuukula ndaba waliyo ebyapa byesimanyi n'ekirala bw'omanya nti mukyala wange alina akaapa ng'otandika omumutunulamu ez'akameeza ze nalimu omukyala ono tanziba naye geetaano twalya bijanjaalo nali muwadde mutwalo nakipa kati kyovola abakyala abamu wamma ne balance teyamuzza luli bibyo byennyini ng'omukyala agamu naye kambere n'akantu kaye nga kakoze eki nga nkasirikidde kati nno nkubuulira nina omwami bannange yafa awumule emirembe sijja kwogera linnya lye kuba erinnya lya Ineeri atumwogere ate otya ebyo ebintu ebiti ebyo sijja kumwogera abaana be bajja kujja naye munnange yalina mukyala we nga bakola wamu balina edduuka lyabwe supermarket nga bakola wamu ng'omukyala ye kashiya bannange kyamubuukako ng'omukyala alina emizigo gy'abapangisa ng'akeera buli kanako bamubba nnyo musajja we bamubba nnyo yali asevingira abaana baabwe nkugambe kyamubuukako oba omusajja yalinayo madaamu ewalala ndowooza era ebimu ku byamunyiiza naye teeberezaamu mukeera bulungi ku makya muva ewaka mwenna oli n'atuula mu seefu n'abala wano tomulabangako bw'afuluma wadde n'olunaku n'olumu nti ngenze kuzimba oba essimu alo seminti atuuse tanaba kutuuka naye agenda okuwulira ng'omukyala alina emizigo gy'abapangisa kapannange naye ekyo gwe ng'omwami kiba kikuwa ekyokulowooza weefumintizeemu nti gundi maama Jojo gwe mbadde wano gwe mbadde mpisango nga ddala mukyala wange wulira kirowooze bw'oti nti maama Jojo yandiŋŋambye ate nga ne maama Jojo yandikubuulidde singa ogambika naye tata Jojo weefuula tata Jojo bwe nakugambako nti munnange enzimba ate watandise okufunya abasajja kyovola abakyala abamu bambi tebakola ki tebadisclosinga naga munnange okuba n'emirembe ewaka kisinziira bannyinaze si kirungi mutubuulireko bino ebintu bya bulijjo byansi naye kisinziire kati bw'ofiira awo nga simanyi nnyumba gye ziri nnyumba z'abaana ate ziba zizo z'abaana ate no kankubulireyo kano teri mukazi alowooza nti agenda kufa kyembadde ngenda okufa abakazi tetusooka kufa ekyo tekiriyo bw'onoofa n'ondekera abaana bw'onoofa n'ondeka ate nga nno kyekituufu era nomala omugamba naye kati bw'ofiira gogenda okunzita nakutegedde wafuna omukazi kati munoonya we munzitira munoonya munzitira mutwale ebintu by'abaana abaana bange bakuze bajja kulwana kati fe abakyala kyolina omumanya naye nga that's also a very bad mentality kuba nze ndabye abakyala bambi who have died ne baleka abaana I have seen them era omukyala ng'oli eyo it's important okutegeka okitegedde anytime for all of us kabe mwami kabe abaana n'omanya nti abaana bange ategeka mu ngeri ez'enjawulo abaana tusobola bakolera insurance omwana n'omanya nti nyamuteerangayo ssente nti emyaka bwegiti bajja kuba basobola omuwa ssente ze obeere ng'olowooza ebiri mu maaso ate n'ennaku zino abasajja ndowooza mwagala nnyo abakyala babazimba lwakuba tutya olumala bazimba ne mutuuka kasolya nga mutwerabira abasajja tebeerabira mwerabira omusajja oyerabirira nti omuntu wange gondi wali oyambala essaati nina omukazi yaŋŋamba oyo omulaba namusanga musaati sente yali talina nga nze muwa nga saagala aswale eri bakwano bange
Okitegedde nalabira muterenga twatuganga mu restaurant nga sente zimuyisiza wansi w'emmeeza ku bujulizi olaba awo twali bujulizi omutima gumuluma naga omuntu gwe nakolera ebyo byonna nagalidde enziriye okitegedde n'atasiima kyekibi abakyala kye bagamba nti bannange osanga bwe namukolera ebyo byonna byonna agenda kukola ki agenda kunneerabira era okukakkana bambi mukazi wattu omutima ne gumuluma nali ng'afiira ki anti nga mukoze mwenna munno yakusanga mupangisa nakuyambako ne muzimba ennyumba akambuuze tombuuza omukyala akoze n'omusajja yafaanana atya nga tetunagenda kwera endowooza yo kubanga kyenjagala twawulire abantu bano tulabye ebizibu bingi omukazi agamba nkoze n'omusajja emyaka babuulire temugattika emaali tuyina okubeera nga tuyina olaba kati nze nagambye nsomesa abaana okuwandiisa ebyapa okumanya nti ebyapa biriko amannya bwe gati tulina okubeera nga tusobola okudifferentiatinga okiwulira nti era emaali gye tulina tujagala nga yaffe ffenna tubeereko then tubeere n'emaali gye tugamba eno naleetayo emitwalo gyange 5 nja kubeerako ne share yange y'emitwalo 5 ge naleeta okitegedde eno yiyo emaali mugigabana muli balamu bwe mutyo anti mwemba mugikoze ate buli omu oyinza okwesanga alinako percentage ye nakyo kisobokera kati waliyo n'agamba twakola n'omwami ennyumba nga nno nga kalina oluusi kati nno bwe twakola aba bwe muba nga muli babiri uliriza omuzaani mwakola babiri ng'okola ki saamufumbiranga saaberanga akanga nfumba ng'agenda anoonya sente awo nawo muba mukoze babiri kubanga abo bangi basinga obungi yali bbawange emyaka 3 naye anti labayo ate nno bbaawo naye genda kuteekeko empeta okimanyi nti ekkooti n'amateeka biraba oyo ow'empeta oba omwanjule oba onaagenze ewa DC si ggwe abadde naye emyaka 30 so wamma bwe kiba kisoboka we get married anti basaba bingi bino ebya DC tebabyagala ate lwaki baagala biri abekalisizo balina okulaba nti nno ate ebiseera ebisinga mubeera mubisobola naye ate ne mweyisaako ng'abatabisobola mubeera mubisobola kati wammanze nga nze omusajja wagambye nti kamuteekeko akaweta fulo ng'asoose n'abo emyaka gye tubadde ffenna ne fulo tutambula waliyo n'abo ng'asazeewo naga bannange kyekyo ekintu kyange kankiteeke wano ate ojja kwesanga nno nga mujja kwezimba bulungi nga mukoze foundation okusinga bw'onoobeera nga buli kaseera gahafu lolo ojja kuba kyanda akazimba swi nga yanziruseeko swi nga bamututte kati nze bwemera mukyala nga sinnafuna mpeta mbigobako n'embiggusa nemmanya obbe bulungi gwebanga abasajja bampagira nti wamma nedda myezi 2 labayo w'osobola okunneesigira nembanga emmere gy'olya nze ngifumba lwaki sigirungamu akatwa w'otasobola kunneesigira na byabugagga byotwala oba tonalaba webiri mbambirabye naye wosobola okuneesigira n'obulamu bwo otasobola kuneesigira na byansi omusajja akwesiga n'obulamu akwesiga n'obulamu n'atakwesiga na byansi n'ekirala ate abasajja mwebaka ne mubulizaako ne musokoola waleti webaka n'obulizaako nze mmanya nti kati ono nno mulabe yeebazibwa ati nga lwaki nesisobola kufumita kiso nenkulabirira wotasobola kuneesigira na kyapa ekyo nalaba bambi ekyapa kyasakiratinga ku social media ng'omukyala erinnya lye teryaliko ye kyeyakola n'akwata peeni n'awandiika ebereza munno n'omutuusa ku ekyo batte kale twagine peeni tuligenda mu kkooti ate jjukira oba okyonoonye kuba bwekitola mulanziyo tekikyali kituufu ku the moment okikoze eki omaze kyonoona okiba okyonoonye naye teberezaamu kati totunuulira kuno okwonoona nti yawandiise tunuulire ekyamuleetera okugamba nti kyapa nangewagikansitekeko nepeeni omusajja ono yanjogajoga dda teberezaamu munno gwe mbadde naye akyakaza naluyima weebale nga tosobola kugamba nti munnaye kamuteekeko basajja mwe muli babi amasi bonna ngamba abakyakaza bannaluyima si bonna bannaye wali abasajja bali supportive
There are men who are very supportive. Enendo zano omwami okusupportinga mukyala we n'omukyala alina okuba nga supportingibwa. Anti bye biri bye twasoose okwogerako nti omukyala beera nga naawe gwe basupportinga weekozeemu omulimu weesetting obeere in that position omusajja ga mukyala wange okusanga ng'omupiira guli wali nga gwa kickstarting agenda si muntu kugamu neekoledde business okimanyi wali abakyala ne bakolera business naga kati njagala eno ne bagimukolera munnanga ate leero tewagenza zikusa siina maanyi bannaye sika business naye nga munno yeewaayo nakolera business eyo neegwa naga munne mukazi kasita yange ate waginkolera kagamba kasita yange olingiriza yange ogiringiriza munno naaga nti munnange kati kamukolera endala neeyo ogenda okuwulira ngaekoze eki yayegaanye kati munne mukyala munnange oyagala tukkolera oyagala bakolere ki oyagala tukkolera ki tugere tumukwate tumuteeke mu kasana bamuleetere ekyayi omukalu ate omusana gwa luno ogumanyi nkuyingira embwongo ebintu ebimu bisoboka nze njagala weteeke mentality eyo njagala weerowooleze gwe ng'omuntu weetunulemu nga tolina mulala akubuuliridde tolina kiweekubemu tooki wegale naye amazima if the worst ever came to the worst how would I be kati ffe bamaama nkugambye ekituluma abaana baffe noga omwana ono gwe nasobola okugulira emmere ne mmutunuulira nga mazima siina bwe mmugamba sisobola kuva ku luxuries bino ebyokwejalabya naye nga nekiri kyosobola nga tolina bw'omugamba nti ekitono sisobola kikuwa okiraba that pain alone njagala ekuzuukuse wonna wooli ogambe nti you know what I'm going to make a difference kino kyekiseera ngenda kwekolamu omulimu guno era nga bwe twagaye tujja kuba tubawa like tips on how to do it omuntu agenda otuuka eyo amazima yeetunuulire 2025 we yali atandikira yali afaanana atya 20 mu kutambula otambula otya kifo olaba bwe tuba tugaba ebyapa abakyala bakubuulira stories zaabwe omukyala naganze nali sirootangako ti ndibeera n'ettaka nali sikisuubiranga nga mpulira biwulire mbiraba bulabi ku TV naye ngenda okulaba nga tutandise mpola mwezi ku mwezi ne tusasula ssente ogenda okulaba nga omwaka guweddeko bannaye nga nina ettaka mu mannya gange ate nga kisoboka nekyera nga tulina abakyala abali eyo ng'omukyala okola omulimu gwa bbeeyi gukuwa ssente naye nga tulina kikyo nga ssente zonna ziggweramu awo n'otuuka omwezi okuggwako nga tuziraba naye nga waliwo abakyala abali eyo mu katale nga alina byotolina byotalootanga ali mu luxury omusajja yagaa nti be bakozesa awo abali ma office mulimu bulamu bulungi naye obulamu si bwakugaggawa ate nekyala ne tubeeramu obwo obulamu ne tutalowoozaako nti in case bangobye ku mulimu oyinza okuba yesu omulimu gwe tebajja kugukobako in case nfunye ekizibu nga sikyasobola kukola olina okulowooza ku ebyo by'osobola okukola nga gwe toyimuse kuva mu kifo kyetuyita passive income ebintu bigenda okukuleetera ssente n'omanya nti munene bwembeera wano ssente zange zijja kukola ki zijja kujja nze naggambye tugenda funa topic nga yakusomesa bantu ku nnyumba ez'abapangisa nti abantu abasinga baganza ennyumba y'abapangisa ngiteeka mu miliyoni 10 naye nfuna akakadde kamu kalivaayo ddi naye abantu abasinga nti 10 kyange kinaakomawo ddi atunuulira nagamba security gye nnina assurance nti akakadde nja kafuna for the next so many years yokka yentwala mu business bwetu okitegedde kati naawe ng'omukyala olina okuba nga osobola okukola ye ebyo bwe bityo tulina abakyala nagamba nina kasitandi ka mobile money namanya nti amagoba gange gajja kujja oli nagamba nze nno gwolaba nteeka ebintu bino bweti nze mbiteeka ku masaga agundi gye bali namanya nti gundi alina edduuka naye bino nze mbisaawo nze mbisaplayinga olinaga nze enkeera nenkuba juisi wange noba nga okimanyi kuba kati fe olaba our nature tukola bingi tuzaala abaana nti ogenda okwesanga nti bwe tuwenkana emyaka naawe bwontunulako bajja kuŋŋamba maama wo munnange maama wo abadde naye eggulo obaka oyo mukazi wange olw'ebino bye tukola ki bye tuyitamu so tulina okwetegekera ebyo byonna byonna nga tukyusa mindset nga tuweekolako wali olowoozezaako ogamba tino let me go and take a short course mbeeko kensomayo webale kanviiri ka chuteksi kaki manyi nti ekyo kyonkimanyi ka make-up nzije nkubulira nze munene nayiga okuba make-up era bwembeera awo wa make-up najja nga mukuba okitegedde mmanyi okusetinga enviiri ng'olina ekintu ekyomutwe kyolina kyogamba kino kyotambula nakyo nti in case of anything ogamba naye nsobola okufuna entandiko abakyala tubinyooma oli agabanda babatya
aba abatalina kye bakuwa ne bwe bakulaba nze omwana wa gundi bandabe nga nze ne bwe bakulaba ko zijja kwesanga ebisere bisinga bajja kulaba bulabi neti wali kyaki bajja kwongerako ate bajja nakusekerera nnyo ng'ekyokulya kikubuze ng'ozzaate obasabirize dano banagamba nti gundi munnange akola mulimu bwe guti bajja nagumanyiira bakimanyi oyo bwatyo era agenda kugukola okitegedde and kijja kufuuka nomo kyebali balowooza tekyali kya bulijjo azironga azitogenze waabwe basaba kyakulya bwe balinnya bajja kulaba bakulya bajja kulaba gundi bwatyo yakola omulimu bwe gutyo and you'll do it and before you know it ojja kwesanga bwe wali sibwokola ki sibwoli so nze nkubiriza abakyala babeere nga basobola okwekolerera n'ekirala abantu bakwagala olina n'emikwano gye gy'olina amafuta yagalika olayagala kukubireko essimu ne bamaama tebakyatwagala bagamba nti omwavu ayagalwa nnyina anti labayo anti obwotuuka ogenda gwogenda omugamba maama nolaba ndi eno anti yatuuze mwanyi bannange kyana kino yatuuze mwanyi okiraba kati byebyo naye nga tekisoboka lwaki nze nkubira kisoboka tunulira abakyala abaliyo gye bali nga abakyala bakikoze nobeera nga bali kyakulabirako tulaba nti gundi alina kariya akoze emirimu teyeesaasira akisobola ne mu butono bw'osobola mu mulimu gw'ogamba nti ffenna tujja kubeera basaveya nti ffenna tujja kubeera basawo ffenna tujja kubeera basomesa naye soga nti nafunye ka bizinesi kange kano ne bweba saaluuni ng'ogiwa kyolina okubeera giwa obudde omanye nti nkeera ku makya nensetinga gundi yange nenteeka maybe ku statasi yange bannange twagguddewo dda omuntu n'akimanya nti omulimu gw'okukola ki n'okuteekamu ekitiibwa nze nina omwami era namwewuunya nze banenzigulawo essaawa 3 ng'oli amukubidde eggulo limu amugambye nti enkya nina ebyenjagala okunkolerako hanze sikeera era kimanyiddwa nze nzigulawo 3 nze nsobola okusigalayo ng'oli ampadde omulimu gwendi sure of ne sente azisasudde mugagga mu mutima bwe mulaba zalina zimumala kati ate oyo olwaki mugamba namwewuunya abakyala ffe tusinga okuba n'ekyo ekintu era ogwo omuze gulina otuvaamu oli n'agamba nze nkubuulire nze sikeera buli omu ammanyi naye omuntu asuzizza oda akakasizza nze wenyinza okugambira kugamba weereza ssente nkyankukeereko oluziweereza ng'enjankeero naye olina omwezi senanga sente ozimpeereza naye munnange nze ntuuka 3 nenda 3 ntuuka 3 munnange njagala kubitikka ku makya ekiri erikisimbula 2 ntuuka 3 ng'anoonyaayo omulala ng'agenda then omwezi gujja kubagambe bannange bakasitoma baabula olwokuba tosobola kukola exception egamba nti bannange wakisikola bulijjo antunuulira bubi alabika oyo naye ng'ate oyo kugamba yes akutunuulira obubi ye yakyusa mu nkola gw'okyali mu nkola ki eya analogo nga munnasobola n'okugamba nti bw'oba tozze ku dduuka kambikutere ku wabooda abikole ki ye innovativeness okuyiiya kambiteeka owa booda kankuweereza ekkala nnyingi olondeko kuba waliwo bakasitoma bw'oli sure of though of course abantu era bafunye mbambi ebizibu mu online naye era ogenda oyiga how to handle okitegedde nomanya gundi ntera omuleetera osasula ku delivery bibino mbireeta okitegedde ekyo so kati mukyala munnange ali eyo it is very very amagezi gajje ku ssaawa eno yennyini amagezi gajje otunulire vidiyo eno mu mwaka nga guggwako gaba nali bwentyo naye sikyalinga bwentyo obwesige buli ku percentage ki eri omukyala akola n'omwami we ng'ani yeesigaani omukyala nga yeesiga omwami andi wagende nti nno omusajja kasita amanya nti nno omukyala alinayo akapoloti alinayo akantu ebizibu byonna bigwira akapoloti apoda twali katunze ffe tubeesiga teri musajja ateesiga mukyala nga beesiga abakyala nga babaagala batwagala nga tanawulira nti olinayo bwe kati nze nkugaye kasitawulira anti okakweka kyekibi anti kubanga otya nti bwe naakamugamba ng'ebizibu byonna abasajja baba babajjeewa waliyo n'oli ajja okugamba nti bannange ne maama mukyalo mulwadde bamange mwagala nnyo puloti yange ye tate singa baleeta kimanyi nti togirina osanga teyandibigambye naye nga n'abakyala era gye bali ababikola ebyo olumanya ebizibu n'ebitomero eby'omusajja so bwe nkugambye nti olina okwetunuulira mu maaso n'omanya nti njagala kweraba wa mu maaso njagala twerabewa eyo vision yejja okuwa engeri gy'ogenda okubeerawo naye ndowooza tujja kwogera ku kintu ky'obwesigwa kubanga nze manyiyo n'abantu nga kasita
amanya nti omusajja akolera musaala naye afunira mu renji ya miliyoni emu kitundu oba mitwalo 8 kosti yonna bino byonna bisigadde ogira naye ng'alina okulwana okulaba nti omwezi oguddako gugenda okutuuka nga zino teziriiwo ayinza okuba tomuwa kati ng'alina kuyiiya buyiiya munnange nno neetaaga kyo naye kati mukyala wo gwowa aba yiiya akuyiiya lwaki kisinziira nze kuba omusajja oba n'obuvunaanyizibwa obusigadde nga n'obwomukyala mwebuli nemanya nti nfuna miliyoni emu kitundu nti ye ate no bwezijjako transport omwezi oguddako nezijjako kino ne tugulako bine waka na biri nesigaziza mwana agange anagano nagira akataka kangaawo kangende wa Dr. Florence mugaye wa gananagabireko ng'agaana ino okulwana wa Florence otuusa abiri abakyala abatalengerera mu maaso ate balina obuzibu bw'amaanyi nnyo kubanza ate yes nandiyagadde nnyo nemba omukyala ayagaliza omwami wange kubanga nsuubira bwe naakulabamu bw'onondabamu gwenda sinoga mukyala wange naafaayo olaba bwe bwonteeka ku kyapa olaba bwonteekako olaba bwe mba neekoleredde notakiwandiisaako olaba kiwandiisaako peeni nambooza ebbaale ebbaale sirekayo omukazi omanyi musobola okuba nga onaafuna emu kitundu omukazi oba afuna 2 oba zonna naye naasooka anti gwe omusajja eyiye ya kikazi noyesanga omukazi akulaakulanira ku speed than omusajja anti ebijja kubeera okusinziira ku ntegeeragana eyammwe omwami n'omukyala entegeeragana erina okubaawo entegeeragana erina okubeerawo ne mulaba wa gye mwagala mugende kuba osobola okubeera n'omuntu ng'amazima tumulaba mu future ng'obeera naye naye bw'obeera ng'olina omuntu wo ng'omanyi tweyagala twerabe mu ssa bweriti nze nsuubira mujja kukolagana ate abakazi bakyuka n'abasajja bakyuka nga ssaawa leero abeera wano eddakiika ng'alinga musana n'abasajja mukyuka naye nze nsuubira omutuula wansi kibeera kisoboka n'omanya n'omukyala ne weeteekamu value nti omusajja wo abeere gy'ali ng'akimanyi mukazi wange nandekawo bannange nze nfudde ne bw'obeera ng'obadde tomuwa ssente naye n'amanya omulaba oyo yatetenkanya bwe muwa yazitetenkanya yayiiya kuba osobola omuwa omutwalo ne weewuunya nga yakoze kino yakoze kiri musajja wajja kwagala ng'alaba nti omugattako value okitegedde so kati abakyala bibyo tulina okukola novaamu obwalakizana obwalakire tetujja buvaamu tujja bubalansinga anti obwalakizale bweŋŋamba anti obwalakizale nga tokoze nnyo tulmakilakizale kubanga ate era tulina okubeera mu bulamu bw'ensi nabwo ne tubweyagaliramu essaawa eno at this particular point ne bwogamba nti buli nnaku ezi obeere n'akaviiri akapya you can manage it okitegedde ne bwogamba nti buli wiiki osibe enviiri emirundi egi mitwalo aga you can manage it naye gwe oba watula nogaa nti flow waabwe waliwo ekikula eky'omuntu nga gwe kyotunuulira nga tekiri nti luxury naye ng'oli yagamba nti omanyi kikyo kyenjagala kino tekimalira budde that is it olina agamba nti kikyo kyenjagadde ye mu buntu mu kikula kye n'agamba omanyi nja kitwalira awo naye abakyala omanyi nti majority sente zaabwe zigenda ku nviiri nangoye naye era waliyo era bazimalira ku nviiri n'engoye nga ne bino babirina wenkugambye nti you balance okitegedde ate n'omanya nti nina ekinjamu n'amazima ebyabakyala abamu kyetulina ng'oli asobola okwetwaliramu sseryaki eryawaggulu nga toliri n'omanya nti munenze bwe mba wakola nviiri nzikolera waagundi bwe mba waggula ngoye nzigula waagundi n'oba ng'osobola ofissaako nezigenda okudevelopinga ne tutamala myaka n'otandika okubala nayina kino nayina kiri nga byonna byokola ki nina someone who posted n'agamba tubeera n'abantu ne wayita emyaka ng'olina bifaananyi by'abantu by'otamanya nti zokka nga zolina memories are not bad make your memories but zibalancing olemu tuuka ogaye kale singa nga memory gyolina ogamba kale wano nali ne flow ne gundi nga twogera kano ne sigulaamu ttaka ne sikola nkubuulira obulamu tebujja kuba musanyufu bw'onooba tosobola kwekolera ebyo ebigenda okukuyimirizaawo ng'oli mu bukadde kale banyabo ne bassebo si yesaawa yene entuufu yennyini bwetyo bwe tutambula mpolampola tujja kubongera series naye nabagambye nti twatunuulidde bakyala investing in a woman is invest in the future. Invest in yourselves.
okuinvestinga mukazi oba investinze mu future. Yes. Kubanga abakyala be bamaama. Enne investment gyokola mu mukyala oba oli mu kuinvestinga mu future. Twatunuulidde abakyala, twagala abakyala. Tulina abakyala abali ebweru n'abakyala abali kuno. Abakyala abali mu butale, nsuula ebiri, nsuula gumu, nsuula mmeka. We are very sure that you can make it real. Tewenyooma. Tolowooza nti gwe ensi yakuvaako wagivaako. Mulina bingi bye mwekwase ya saagala. Abakazi bekwasa. Gwe. We are workers. Gwe lindo ojja kulaba. Gwe tekwasa. Ojja tubuulira. Abakyala tuli much better okusinga bwe twakola ki. Ate nga mmwe mwino tuzimba nno. Mmwe mwino tukulaakulanye. Kibimuteerabira. Netugenda kola. Atwayize. Ani mwina bidde wampaka wanze kambikole wananerabira izulu. Zekakola ogwange. Ate nedda. Tulina okwaffenna buli omu nga ayagaliza munne nkwagaliza okukula nga naye bonjagaliza okukula. Kale wetambudde banyabo ne bassebo olunaku olwaleero. Nze Sesanga Bate the Great tujja kujja tubawa ebintu ebyenjawulo wonna okalabira oba TikTok oba Facebook oba YouTube oba woba kana kusanga ku simu awo oba ku status ya muntu. Please kitwale nga kiri serious nga kirungi nsobola okuba nga tukulaakulana wamu si kyekyo. Yekyo sebo. Akuume